Banagomba banang, Banayuganda banang, mwena banyinaze, baganda bang. Tugoberera amateeka obulwadde bwalumima mawugwe bwaddala. Yambala maski, naba mu ngalo buli kadde, ate kuuma amabanga wonna w'oyitira. Weewale enkuŋŋaana, walogenda mu bifo eby'olukale ebijjudde abantu abangi. Sobole okulwanyisa akalwadde kano aka COVID-19 oba COVID-19 lumima mawugwe. Kase bangi, naye tetwagala naawe ofuuke ekyokulabirako. Fuminkiriza Uganda ekwetaaga, naffe tukwetaaga. Ku lw'Agda Life sigadde nze Kazibwe, Daddy Conrad Kabeja Junior, Director, Agda Life. Agda Life. Edoboozi ly'eggomba.